Olwaleero abaagala eky'omubaka wa Kalungu East bakedde kusambalira ku mugongo okwetooloola ekitundu nga baperereza abalonzi okubeesiga. Gikomewo gibataase mugwe omuntu wa. Yusuf Nkerettanyi atandise na kuyisa bivvulu mu Town Council y'e Lukaya. Oluvannyuma akubye olukungaana gy'asabidde abalonzi okumwesiga atereze ebyobulamu. Twagala byabulamu birungi. Lwaki tebaleeta eri Mugema bwe baba nga babaagala nnyo? Lwaki tebaleeta health center 4 oba ne baleeta hospital mu kitundu kyaffe? Ate ye munna NRM Twaha Kiganda ayagala ekya Kalungu West ng'avuganya n'abalala bana okuli Michael Matovu Birimuye owa DF, James Balikuddembe owa DP, Joseph Ssewungu Gonzaga owa nup ne Ismail Ssemakula ali ku bwannamunigina. Bw'abadde ayogera eri abatuuze, Kiganda akiise ensingo olwa banne abavuganya okugenda mu maaso nga bakozesa ebigambo ebivvoola mu kakuyege waabwe. Lwaki munno omuvumirira kati? Lwaki tewamuvumirira nga kampeyini tezinnatandika? Kitegeeza by'olina okugamba abantu tobirina. Mu nfuga eno ey'ebibiina ebingi omuntu tajja wano n'abalimba. Ate ye ayagala eky'omubaka omukyala owa Kalungu, Aisha Ssekindi era minisita omubeezi ow'amazzi n'obutonde bw'ensi naye asoose kuyisa bivvulu mu Kalungu. Ssekindi bw'abadde akuyega abalonzi abategeezezza nti ye wakukolagana na buli bukulembeze okulaba nga bannakalungu bafuna obuweereza. Bwe nkola obulungi ne chairman wa disitulikiti oba wa party ki oba wa party ki, wenja omugamba nti oluguudo lw'egindi lukola ki, lulabika bubi, nayikondo y'egindi tubaweereza ssente. Ono avuganya n'abalala basatu okuli Shakira Zizinga Namiiro owa NUP, Helen Nakeeya ne Aisha Waliggo owa DF. Amasannyalaze bagamba gaabwe. N'abaagala ekya ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu nabo battunka. Nyombi Mukiibi Kamaadi, ssentebe aliko kati, asabye bannakalungu obutakomyawo bukulembeze bukadde olwa bye baakola mu ngeri ya gadibengalye. Baali bakola tawuni yaffe ey'e Lukaya, tawuni endala oluguudo baalugatta n'amaduuka. E Lukaya bo tebabyawuza ate ne bagamba nti wavaawo abanene mu gavumenti. Ono avuganya ne munna NRM Richard Kyabaggu gwe yasuuza entebe ne George William Kimbowa owa Democratic Party. Mu Uganda empya bagenda kuterereza ebyobulamu.